Okay, tuli ku lifestyle Uganda. Muli mchami kwa nje fimwe na watu gobelida. Nzewa so Emmanuel kwa ndiga weekly lifestyle ya beda wakubali ya wakubanga kwa saka nye bintu. Weekly, tuchaza wanafe. Banafe wakufa ku Dependable News Africa. Sister channel ya fe yoko bidi. Subscribe ngeko. Ugandan lifestyle, mikutu wejidi. Mwana tupikola. Tuajaba weleza wetuli. Subscribe ku channel yo, Dependable News Africa. Jojo kusako mkuru mahadi mte. Yes, sir. Oli ocha. Define. Oli bulonji. Gabriel Joe we mamba. Yeah. Wageze nonga ati mwanyo kwa mpeli akunte ban. Nacho kila ke just ni muda bauli. Sanga sabu ya ngendo kwa chabauli. So na yenga ni msa jifunyo kwa jago yuganda lifestyle. Okay. Haya tu asaba gende kuchano ya fe. Pende bini za Africa. Okay. Asaba subscribing of na stories za politics, women stories, education and social life. Yeah, but to get in, you were in Tindo, is the one about a couple of people sent to which him. Ninga Mutomi Avria. Okay. Well, Banga missing out to Kosongangis. And which would it be? Nasif. We all get a continent at a good. Ah, Binji. Kuba we turned the company major on the program to get to energy. Bob the Jeffrey. I don't remember Bobby. So, Binji, yeah, Vidayo. But better than you, Manyakumu Mukulembezo People Power. Okay. Bobby Wine, a president to Kabuta Museven. Kenny Ruchamzi, Ingrid Tulina, Koma. Kari, kakati, wale kusonga za music sometimes. Echiri wawo, simanyi, songa za Kenzo ni Rema. Ndafezi tufuki deo buzibu, suma wa mchila vee. Ndi uloke la, uloke na mainstream ya maulili, zemboze zukulachi. Zibu ilayo. Bulikanto waka una. Weekend over the birthday. Ya mwana wa Rema ne Kenzo omuto amal miyake meka etanu bwemala okufuluma Rema of course nayagaliza omwana birthday na bichi ngalage sanyu which is okay eri omwana we abantu abenjawulo banje wabo anegwana no bube basingo oku okuloza ku nsonga nezifuluma yo yera banange era kati ajukide Kenzo bulana bakumwana yajukira Kenzo bwa oshegera kambuzem Enoza ya bantu okugamba nti omuzadde kyala ba mwana kya reflecting irako muzadde bwo okubirika tugema mama kyala ba mwala we kya reflecting irako tatawe kitukirira ku mbere eno ku bantu bagamba nti esanyu lerema lyaina ku mwana iraga esanyu lyaina kwani ku Kenzo zitu of course kitufu nyo umanyi omwana yina mu buwangwa mu dini mu nsi mu buli kimu omwana kifananyi kya bazadde be yes era Emma mama utasobola kwerabira ayitasobola kwerabira tatawo omwana we bonna olaba ne maula naye emyaka yima nti wabula wafana na nyoko kati ukitegedde nti kakati omwana yina mama we ne tatawo in fact newe kiba kusaidia tata okay nti Emma tata utasobola kwerabira mama we nga wendi newe kiba kiyisewo emyaka bimeka ni waba afudde ni waba afudde ni waba yafudde ekifana ekikola ki kisigalawo nate sagala bantu batekeo element egamba anti Rema olokuba ina amalu na mwana wa Kenzo nti kigenda muza ewa Kenzo simayo bantegere ekse bulungi statement na best element sezimo sapone elinyalio yes tuwaba waluoza okay kibugenda kuchencha Rema olokuba ina amalu mwana aina love nyingi kwa amalu aina love nyingi kwa amalu nti agenda kuchencha ade wani ewa Kenzo one newe yali badde ne kirowozo newe yali badde ngalavu ya Kenzo ekyaliwo okusinzira kuchabaddewo embage yakoleddwa go kwanjula ebiri mawulire ebibaddewo na buli kimu kyolaba ekibaddewo mu mbeera yonna nga bweri okay tosuubira Rema mu magezi g'amangi oba amatono akola eki akaddanyuma nti adde ewani ewa Kenzo so se statement kisaanyo kyenyinza okukola mukaseera kano tekisoboka naye ate tekijja okuba nti love y'omwana esigalawo ate era tasobola kwerabirani tata wa mwana Mahadi, abantu still kumbela ye mweyo, some people came out, ni baga manti, basirebu wafe wano, haba single hunji, te baga na nyoku reflecting wana wawe kubachi, kubatata wawe, ngokiza, desire zina ino mwalo mkuru, tuli ya mkuri nyari ya titawe mkamuaka wawe,
winning waji omulasta we mbozi ya omulasta ne winning waji tokola ki kino kitu kyonge reflecting anti bano obutogera ku batata babana babwe obuta jump obuta leta bana babwe mu limits embera batata babwe babisa mi alimbi saka kinyo genda mtu privacy mu blambu abantu kokati tumanyi winning waji mwana ya mufuna atya na omulasta bayo kana bubinyo kozo mulawa mwala muto omwana wali bizalo zindogete ku mwala we mukuru tumanyi ya mufuna mu okay batonyo bakuru bakuze nawe nsi gamba kati baba afuna myaka emito tetumanyi hawo wochitegera so ekibuga manti omusajja wozala mwana mukazo omwana titakwera bila kitula so akwera bila yatu mukaza so kwa galo mwana ene cha kwagaza go musajja ngataze na muzala alika sabira nga ino byambi bulamirira gwa kufisa kufisa chukizo bagana niba ba mumbira ati nga ambi omchala ati omwana abana bakuru ate byagala bulungi bigasira bila mulangiro imusirunga kitawo ebintu bwe bitye ebyo bakuli ebintu yali mbiona na kitamu yabasulawo kitamu yabigula of course tabana bakula mbenga tibiyagala niyo wafuna omwana wo kufumba bulungi ngali okay. Mababa demu ne kenzo atenga tavudde lwa kubantu babu yambi oli buganyo bachi ne kenya sokwa bya muwalawe tiba somwa ita celebrating bazaba kamana ge mu style nga mwagala ite kitegeza mu ati abali kuda unajukira kenzo fwasa jali tuchiawa saka atubuzebuze nyama kaza abo bachi awo that's the real fact kazi wa kuchaba kuchaye ya msaja ya chawa talabako nae ulo wakuda bako na aso obededa of course wabali wala wulimba ali luda wabali watu mwagalo mkazi nuhuli anti ya kumeweka mpaloza nungu mwenye jia pangisa nungu nuka nuka of course nungu kuchikomila mwagali kazi boba chawa choka ame wamuza mwana mwana tiroze ndi akuloza konyo mganda wangenita jika sumuza mwana chime chintwechi uwe chaka mkono wangi mwala nungu mwana chachenda chagi tumbuli ya msaja wachitegera so lemo kwanga kana muwalawe kino chikwataganya na indikenzo kubanga amujukya nyo kwanga cha mwanga bose kwanga ya moving on nakulachi nenda kubira no bulamwe ema ensonga ya irema kujukira amalo na mukotinga ko kenzo njagala kubuza ekibuzo kimu ema bwe bintu mu bigoberera bulungi yes ane manyi umuwezo ko mmanyi ani mama wa mtawani wa bebe kulumuko simumanya okulimba ko bi Hendrix mama Hendrix simulabanga ko simba ina mumanya kakati njagala ombulire nti Kenzo ali worth to mention nti tata wa mwana wo yes already nyali alina nokubati uli omwachi manyi ate kibaddewo yes. Atukimanyi drama celebrity Kenzo naye bwati chechimu nti kakati njagala ongambe nti Rema asokogira kwa Maru kale ne wabata tadde ko kezo gwe nota kiroza ko bomula na atakiteka ko of course ologera kwa Maro ndoza ko njagalo ngambe tibebe ko agera ku Hendrix ana agera ku mama te wali tamanyi dua ndoza kuzuwena tamanyi dua kachegeza ku ganti Rema okwogera ku kezo ne watamwogera ko nzi njamwogera oh it is just an automatic thing so kati ti cho nacho ne ologera kigamba Maro kezo ajira ke mabe na ye sijjawo ekyo kuloza nti omulaba nga situdde amaalo mu bbanga mbalooza kusitula Kenzo kyendolingawo kyogeza gobaganya omukazi kasomezalamu omwana lavu gwe y'omusajja ebanga evuddewo ekyo kumahadi katono nnyo kyesobonye oba okimanyi bulungi nti newekyalibaddewo essaawa eyo yes, nga Rema yali egombye at any time okudde wa Kenzo mu buntu mu mpisa mu muntu manya tondi wanga yene ensonyi nga aswala nga atatya mu buntu mu mpisa na chi ne wali badene lavu eyo ne kyali badde kisoboka esawa eno Rema tasobola kukola chi kuchikola olwensonga eyo olebe biddako olwiyinza okukola chi okudirira so kati mbadde jaga kujja u statement y'abantu abaloza nti kisoboka nti newe kiba kibaddongo mutufu yali funye ekirowoozo tekikyasoboka olusaba kyekyasoboka abachara bonna okunoba oba mu bufumbo kwakyo ekiroto kyabo decision tejja mu kiro kimu oba fortnight mu abaana nabo emyaka ene mabe of course agaruka wali kave mu nyumba yagende abeere akooye soma kyosa ng'omukyala nga alina abantu sibo university ng'omusajja gyali mulamu ninga tadda ngaoti yafaana musajja mulala nga ali stedi yebirira bibiri tebali abo abachara benyogera bayitirivu nnyo nga ava myaka esobola ofuna omusajja omulala niwe webi asooka ofuna nti abachara bo beebo bo bakya walumu banyi gabanyeze so icyo kubanga atubara wozanta inzo kudona biki ne hadi nero byumuga mati jagalo kudda ye tategeka leke ni life jali mukati ubwo kitega yarasabiye kosa life jali mu aba jera jabada no gota rota abe adema bereka of course so ndi bakataka ina ki mutu kudda okay ninga jata chuka ku chimukuri ya bauli ya sigari mwinda swinga atambule ne to ngagara abantu kuteka bo bilozo byabo na biki kubanga babera icyo kubatenga
omuchara anubinga ayagala omwana kisoko bere chikuru okay acha ambanova nagaya nomwana namukuta mbere yechijazi bikase abujukiza chitawe yali omusi chitawe yampisa bobe of course katuma nawo kunaka nacha wa mama we chitawe ngatamwagala wakulu omukubo mulangi chitawe ne yamuchawa okay nabira makati so ne chiba kati amaru afuna lava moja jaino muwa teach singe cho course finalize akugose ze byange sigena kufalizinga na binji statement zenkoze asigenda zidamu asigenda zongerako sezo toziga seko linyali nze wasa Emmanuel tusize kwigana na life se kubanga tubawereza mubere nyaka deke muwayo nkoze neba nafe mahad mutebi nenda sifu sali okuba ku dependable news channel yafe yokubiri osoji subscribing ako make sure subscribe kasobera ngo subscribe ze ku lifestyle ni wali subscribing ako dependable news buli chimobo chifuna mu bujuvu wacho edigo kristo labere kuwanga tike byuna.